olwaleero naye tugenda kutunulira enkyukakyuka y'obudde wano mu Karamoja kubanga bo banaffe nga tebalinga bino ebitundu ebirala mu Uganda kubanga bo balina ekyeya kingi bibeera biwanvu ate nga enkuba etonnya omulundi gumu mu mwaka so nga enkuba eno bwebezze ebeera y'amaanyi nnyo ebaleetedde okubanga ebaviirako ebizibu kubanga bano balunzi bandibadde balima naye kabatubuulire enkyukakyuka y'obudde ebakosezza etya era bagezezaako batya okulaba nga bagumira embeera eno ekyukakyuka buli lunaku banaffe kabatubuulire olwaleero. Kalau kinyama kondai changing climate is that they have changed the way and pattern of which they grow crops. They grow in lines to save space. Then they also grow crops that are drought resistant. They also grow crops that when harvested can also be eaten in various versions. For her as a farmer, whatever she grows, she tries to protect it because nowadays the lands are open, the trees are few, so when the rains come, when it is too much, it floods her garden. So what she does, she digs trenches besides whatever she has grown so that it prevents a lot of water from damaging the crops. Many years ago, the rains used to come in February, and that is when they would start doing garden work. But nowadays it is changing. It comes in April, May, or June, and it's very unpredictable, so they don't know exactly what to do. And she also says, but they also still try their best to follow this pattern, although they are not so sure when it comes or when it's not going to be there. So erinya gange baitwa Pastor Lonjok Paul mulokole mukanuka Yesu Kristo mbere wano napaka kati tulaba enzu waffe wa Karamoja wano oba mu kifo kyaffe kya Karamoja yali okukyukakyuka embeera y'obudde kati bambi tulina ebizibu kubanga nakulala tusobola okugamba ati tusobola okufunako enkuba nnaku oba mwezi olwokubiri kati oba lwokusatu oba olwokuna mwaka ekirala tusobola okufunako enkuba mwezi ya lwokutaano kati bambi tugezaako okulimako emmere eri asobola okulako mangu tusampula oba kasooli oba katutekeko oba green eso tusobola okukolaki okubeerako okufunako emmere ekyangu kubanga mwaka eri enyuma mukama abaddeko atuleetanga enkuba mangu oba mwezi lwokubiri kati ennaku zino kyuseeko kubanga kati tulaba kati enkuba akendera nnyo ate tulaba tuloosako oba asobola okujja mwezi lwokuna sekirala kukolaki nebula kati bambi funako ebizibu kati tulaba tukole kitya tujja kutuukawo kati bizibu nga ki banaye mutubuulire ebizibu nga ki bye mufunanga ng'enkuba mama esa kwalongo ajake ya kwa fanyurwangu ne karulu kolokigi amampa tubye tenga tongangete nyeketo to kona ngro guto kona ala male to kona akitukun keto ni do na nani dolingrangu ketakenet ikwa la pangolo egi unera ketaket tunyam na tamarbe mama ikiru ani arai ikwa anketo de nyedi amani na eri unetaiti akiru a wonte na papa to kona ngro gu etala do ni arano ya tamarbe ketala anaka payo abichonyo ngamakai nyidone eti chungolo ke kuga ke de tunga ngidi ngiro done ejulu lagno torngite nyikaru pane alumnia ella pania doli ekaru ngolo etere arukune de kai ke kuruje ejulu kina ko patona kwanta awo menari ko tongana eche digi muni ata maran doli alla pakara ngolankani kape ngode ngolani ebeti kumare garai emar tongolo ke ngarin mo Tengok mana tamar, amai kru, abu aku panggil abu aku mentomnari toniyo, so tata uni pitong lo ire reda kemudian nak kita tanya arai,
Emamunyo, emama kop, mamunyi kweni kolom, pa ye petenga twanyete. Akwap. Omwami atunyonyodde mukulu agambye nti no ekiri ekalamoja eno bali bubi era tebamanyi embeera bwe nti gyegenda kuggwera kubanga atuwadde ekyokulabirako n'agamba nti bo ekibeewunyisa nti emirembe gy'abakitaabwe emirembe gy'abajjajjaabwe balina emiti enkuba baali bagifuna emala naye akati olw'okuba nti kati omulembe oguzzeeko tegukyabalirira bintu byaliwo abaana batemye emiti olw'okwagala okugezaawo okufuna akasente okwejja mu bwavu abaana batemye emiti enkuba neba nga yabbula kati ebirime byabwe tebikyajja enkuba yatonyanga mirundi 2 oluusi mu mwaka kati enkuba bagifuna mulundi gumu ate netonya ekiseera kitono nnyo katugende mu maaso Bornya malikini to ana bo elo chogisa da ajira ito ngana ani ara to ana kwa bulo na ramyo ro no kaya CSB nara jemu ya tamar kere a bulo no reta kiti nyoni reta kiti nketo nara ko chola ngo wane ke aye pio aye alo to ye pa ngamoni bolo to ya kwani ai aki chunya ngo bulo na rameta no buri ke choto no bum na rianga niara to kana nang maligina yo to kana karulu niara ni to kana nang maligina ya kirudang apu wa kirudang niari nga kiru ya ran to kana na ko uchi bi zingi ya tamari kijamu yo tamari kero pa jiki karai abulo ko ngono du kere ngono e ponto jiki e tingoro so jamu ya tamari chenji kina ko buni aki yara kare mo jong e joko jiki niara ko cholo jiki repare jiki amma mu jiki nai lodi yo tani yo mo anawu yo dam amma mun ne be ti ya ko la be ti yo ko dai to meche gara ko lona ti raw na ko lon ara cha yo ko ma tu ti ko ngana je galo to ko nan karu yo kerdu to ko na ko nga bulo ko na ra mi ro wa tane be da to ko na apa tane tani ki raw yo ngoni bulo ko dari yo tane pe di mi ti da ko na ti ya ke nyo adu ko ke na ko ni kai to to cha ne di te mo gin okay na ngare to ko na ko ngol gino to ko na ki yar na karu me to le chenji gino bani mo nkara chuna luko cholo jikulu yaga na moni na pe ani kwari ichenji kini akwa kokora kwanaga to kana opportunity inda da kona yi agitia ele jele akrama ngabulo ko ngona tu yamna nkede lenga tolo dio to tata shay ke ko kul tata sha khayne beri orito gela gina nkedo en lowi ka tana sha nke tu cha robo so ni to kana joker redo wa ya ngata mona ngabulo ko na to kana no bu ana SSB ya omwami annyonnyola nti olw'okubanga abantu banedda balinga nnyo nga benyigira mu bintu by'ente mu by'okubba ente right naye kati bwe baba bajjaako emmundu ne baba nti emize gino tebakyagirina n'olwekyo bo ne beetwala nti tebakyalina mirimu ne baba nga emirimu gye baddamu kutema miti ne baba nga bookyamu amanda n'okuba nga balaba nga bafunawo akasente akababeezaawo tukyagendera ddala mu maaso naye katulabe omukugu waffe era ng'ono ye mwami Thomas Lakang amanya gano mazibu nnyo bannange naye ng'ono ye technical advisor wa GIZ climate change adaptation mu Moroto katulabe kyayogera ku nsonga eno. Moja is categorically divided into 3 livelihood zones. In this area, a mix of crop and livestock production is possible. In adapting to climate change, you have somehow to adapt your programs, interventions to this zoning. Because the reasoning is that what works well in agricultural zone might not work well in the pastoral zone, neither in the agro-pastoral zone. So you have to adapt these technologies to this zoning. Here we develop technologies that are suitable for agricultural zone in Karamaja. In Nagichimet for the agro-pastoral zone. Already we are able to see that what is working here is not working well in Nagichimet. This is the most interesting. Adapting to climate change in Karamoja has not been an easy task. We train people on adaptive technologies. These are what we call climate smart agriculture. One example I can give you on climate smart agriculture, agroforestry. We also ask communities to grow crops as well as plant trees, so that if you miss one, you don't miss all the 2. When I speak of crops or trees, which crops do I speak about? What tree seedlings do I speak about?
We speak about drought-tolerant crops. We speak about early maturing crops. We speak about tree species that are adapted to Karamoja environment that can actually go through these difficult changing weather patterns. To let the farmers who plant these crops, who plant these trees, have a something at the end of the day. In reference to poverty, to hunger and agriculture, yes, how bad is the climate change affecting you? Tokona ngamondang iya paling tunga ngamon amona kapuru ni aramang kare tokona yokona ipana abu akin robon kinyom we pokete atipe temo no toko ba kotere ngakipe no bunga ne paneta elim kare peila tolo ke na pon la pi unglise ro pa kiri mo ta praina bo to ko numa ro pa kiri Ina pananga krong ne bobo. Anyo turbe pit mo chukni kara ngamon. Ujo moto akiyep. Ni arani ke to keveri kunta kru. Papa. Omukadde abadde tunyonyola ekiri eno kubaye omukyalo oyo gwolaba mulimi naye agamba nti no ettaka enkuba ngeri gyerakyatonya ettaka lyagwamu ebigimusa ettaka ne basimba ebintu tebidda omusana mungi nnyo enkuba ejja ate nga ntono nnyo naye gwe munafu alaba Bukedde TV ku programu yeno Minibuzz jjukira nti tuli eno e Karamoja mu district gye bayita Napark era be tulina be balimi era bw'ojja kutunula mabbali nga watunuddeko emabbali eno ensi yona ekyuse ebintu byonna bikalu naye nga baga mu kunoonyeza kutulaze nti no nga Karamoja ekitundu Karamoja jjukira erina district nyingi mwe muli Moroto Napark na Kapiripiri Kotido ne districts endala naye eno bali bubi nnyo era okunoonyeza kulaga nti no abantu bano baavu nnyo era abantu ebitundu 8 ku 100 bali mu mbeera y'obwavu ebitundu 8 ku 100 bali mu mbeera y'obwavu kati ate bodda mu byokusoma baga nti abantu b'e Karamoja eno bali abasomyeko bali ebitundu 7 byokka ku 100 kale olabira nti nekikolebwa kyetaagisa gwe kikwatako alina okukola ekyamangu alabe nga akola kinga ataasa abantu bano naye olw'okuba nti olw'embeera eno ekyukakyuka embeera y'obudde ekyukakyuka ebitongole bivuddeyo okulaba nga birwanirira abantu b'e Karamoja tulina ekitongole kya German International Corporation oba GIZ evuddeyo okulaba nga esomesa abantu okuba nga bakola nga blocks banyiikira okukola block eziteetaaga kwokya block zaabwe zo zikala na musana tezokyebwa n'olwekyo tukiyambako okubanga tebatema miti okubanga bokyaki amanda gano ne programs endala ng'omuli okubayigiriza okulima emmere entonotono n'okukola ki n'okugifukirira naye gwala eyo tukujjukiza nti osobola okwetaba buteerevu mu kukubaganya ebirowoozo ku nsonga eri mu ddiiro wano ku Minibuzz era ng'olwaleero ensonga eri mu ddiiro ekibuuzo kiri nti gwe mu ndowoozayo olowooza ani ateekeddwa okugumira ennyo enkyukakyuka y'obudde ebyokuddamu biri bina ng'ekisooka tulina abalimi then B tulina abatuuze C tulina amakolero ne D bamemba ba parliament olowooza kwabo abalimi abatuuze amakolere ne bamemba ba parliament ani ateekeddwa okugumira enkyukakyuka y'obudde ekyokola kyangu nnyo munaye genda mu simu yo woweereza messages teekamu ekigambo wandikamu ekigambo buzz BUZZ bukawa kawanga n'oluvannyuma oteekewo kyolonzeeko B, C oba D. Bw'omala nno weereza message yo ku 8228. Message eyo olina okumanya nti ya bwereere era nga okulondako akaluluko ka muwendo nnyo ku nsonga enegenda maaso.